Abasawo abajjanjabisa eddagala ly'obutonde basanga okusomooza obw'okw'enjawulo olw'okubulwa ebifo eby'enkalakkalira we bakolera abalwadde baabwe gye basobola okubasanga n'emisoso egibateekebwako okuva minisitule y'ebyobulamu. Bino bye bimu ku biwaliriza David Ssenfuka, omusawo ajjanjabisa eddagala ly'obutonde okutta omukago ne minisitule y'ebyobulamu bwakabaka bwa Buganda okubaako ne watuusa obukugu bwe mu kujjanjaba endwadde okuli eya sukaali, kookolo n'endala. David Ssenfuka agamba nti obumanyirivu bw'alina obw'okujjanjabisa eddagala ly'obutonde yabujja ku jjajjaawe eyamulaga ekikolo, wabula ye n'akola eky'enjawulo n'akola okunoonyereza okusingawo era okukakana ng'ategedde nti eddagala lino liwenya endwadde ez'enjawulo okuli sukaali, kookolo n'endala. Kati twaganoonyezaako ne tusangamu ebirungo 10 ng'omuntu abikozesa ebirungo ebyo omukaaga ku byo osobola okuwona sukaali, buli kirungo kisobola okuwonya sukaali. Ezo lipooti z'abakugu okuva mu minisitule y'ebyobulamu. Kakati ne tulitwala okulaba nti nno teriyina bulabe ku muntu ku mubiri gw'omuntu kubanga ekyo ng'abasawo baba bakyetaaga. Ne balikebera ne bakola testi gye batuuma mu lulimi olwabwe olw'abasawo bagita pharmacology analysis. Ne bakizuula nti eddagala teriyina bulabe era ne batuwa n'eddoozi akusinziira ku kilo z'omuntu n'emyaka gye. Ssenfuka ategeezezza nti omukago guno gwakwongera okuyamba obuvumbuzi mu ddagala ly'ekinnansi n'asaba gavumenti okuyambako abantu abaliko bye bavumbudde okusinga okubataataaganya. Namawanga gakimanyi ng'Amerika okwezimba mu biraa byonna bye beezimba mu basooka kulaba nti abantu balamu. Kati ky'abantu okubeera abalamu tulina okitunulira. Naye omusawo yenna yasoma obusawo ne bamukwasa certificate gendo jjanjaba abantu. Abanga genero w'amagye gw'osindika utalo nga tumuwadde muntu. Ono yeebazizza obwakabaka olw'omukisa ogumuweereddwa kubanga kino kyakuyambako okukuuma abantu ba Beene nga balamu, n'ategeeza nti omukago guno gwakumwanguyiza okutuukiriza ebyo by'abadde tannaba kutuukiriza. Kyalina emirimu mingi kubanga amadagala gombi teganagenda ku humani trayo, eddagala we likolebwa ligendera ne ligezesebwa ku bantu ne bakuŋŋaanya infomesoni eyo. Kati omulimu gw'okugenda okuliteeka ku bantu amateeka galagira omala kudidivelopinga aba National Drug Authority mbadde ntambula nabo nga bampabula. Naye bosi be bafunding abakola amaddagala. Kati funding nsobola zinoonya mu bantu nga nzita emikago nga guno ogulabika omukago ogwengenda okuba nagwo n'obwakabaka bwa Buganda. Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu akubiriza abantu abalala abajjanjabisa eddagala ly'obutonde okubeegattako okusobola okubaluŋŋamya ku ky'okukola. Agala okukubiriza n'abantu ba Kabaka abalala abali abajjanjaba abantu nga bakozesa obutonde okukolagana ne gavumenti eya wakati mu kitongole ky'ebyobulamu okusobola okubayamba okusengejja engeri ez'enjawulo n'eddagala lye bakozesa na byonna ebikozesebwa mu kukebera abantu ba Beene. Wabula Oweekitiibwa asanyukidde enkolagana eno era n'agatta eddoboozi ku ly'abalala ku lw'obwakabaka ne yeebaza Dr. Ssenfuka olw'obuyiiya buno n'amwebaza n'okukolagana ne minisitule y'ebyobulamu. Ate ne kituwa amaanyi nti gw'otugambye abantu banyoya ne mu lulimi lwe bategeera, omuntu n'atwala eddagala ng'ategedde enkozesa ng'ategedde ennywa yaalyo. Tuli basanyufu nti okolagana n'ekitongole ky'ebyobulamu naffe kye tutambula nakyo mu gavumenti ya wakati era twateeka dda omukono ku ndagaano n'ekitongole ekyo ky'ebyobulamu Ministry of Health ya gavumenti ya Uganda. Tutambula nabo bulungi okulaba nti tukuuma abantu nga balamu. Joan Nabawes, BBS Telefina, Gambuuze.